Chino chirango, obubaka buno, buteekebwamu ensimbi. Haji Mukisa Karim, omusomi w'edduwe y'ekyasa kino. Osobola okumufuna ku nnamba y'essimu 0778-9291. Era ng'erine ku WhatsApp. Weekwate Haji Mukisa Karim akusomera edduwa enaakuyamba okuleeta emikisa mu mirimu gyo gyonna, okunyweza obufumbo mu maka go gy'oli. Edduwa enaakuyambako okufuna omulimu gw'obadde onoonya. Edduwa enaakuyamba okuwangula ensi mu ntambula zo zonna. Enaakuyamba okweggyako olutwe, okwegobako ebibamba, wamu nammwe abaagala oba balina plan ez'okugenda ebweru okwekolera ku nsimbi. Mwekwate akusomera edduwa enaakyusa obulamu bwo. Haji Mukisa Karim, omusomi w'edduwa ey'omukisa. Banja bafumi abafiridde mu bomu mu ggwanga Uganda wokka, mu ggwanga lya United Kingdom oba Great Britain, emabega kawo no babadde mu nsonga y'emu, mawanga nga Afghanistan, Iraq, America n'abalala bonna. So bw'obeera ng'okyali mulamu, Mukama Katonda mwebaze. Well, ensonga enkulu ennyo ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda tebiwoomya nakabulwa, tebisanyusa. Sirabawo nnyo ekintu mu ggwanga Uganda ekyasinga oba ekyesigaliza oba ekyasigalira okusanyusa bannansi ky'ekyokubeera nga abaddusa ab'enjawulo baleetera eggwanga Uganda emidaali, saako ne bannabitone. Ndowooza ly'essuubi lye twasigaliza okubeera mu ggwanga Uganda, naye tewakyali ssanyu mu bukulembeze oba baani. Wiiki gye tukubye emabega ebadde miranga na biwoobe olw'abantu bannayuganda ab'enjawulo okufiira mu bulumbaganyi obwa zibbumu, naye ezikyaliko ebibuuzo bingi. Mixed reactions, amaloboozi ag'enjawulo. President ayogera birala, commander in chief ab'ebyokwerinda nabo boogera birala. Ekyo tugenda kidiginga deep. Nnaku z'omwezi zaali 18 na 19 omwezi ogwa November omwaka oguwedde, abantu abasasulwa ensimbi z'omu w'omusolo, abayitibwa ab'ebyokwerinda, abalina okuuma abantu n'ebyabwe n'okuuma emirembe, bwe baasiwuuka empisa ne bagenda maaso ne bakwesa ensimbi y'omusolo gye bagulisa amasasi, emmundu, tiyagasi na buli kimu, ate lalo oba ebintu bye bakozesa mu kulwana, ate ne balumba abantu bo bennyini ne babatta bikumi na bikumi, ne bavaawo n'ebisago. Abantu abawerako ddala n'aba ne bagenda ennyindo gye zirembekera mukoka. Ne president kati nno kino kifuuse wakigendedde damaso okubeera okusettinga record straight. Bwe tunoonya abakulembeze abazze boogera ebintu n'ebitatuukirira, abatatuukiriza bintu bye boogera, President Museveni mu listi yange nze nsengeka ali ku mwanjo nnyo. Yasuubiza abantu abonna abaafiira mu bulumbaganyo obwo abaali bateekalakaasa, abbe yatugamba in courts abaakuba amasasi stray bread, like bullets, amasasi agendali, yes, nti bajja kubeera nga baliyiririrwa. Ne wenjogerera kati kusinziira ku investigation, abantu benaakola ku interview teri yali aliyiririddwa, n'abamu bakyebuuza ssente zijja ddi, naye ogwo mwaka guwedde gwe twogerako guyiseewo mulamba. Era byemu ku ebyo twali tujjukira omwaka guwedde up to now. Gavumenti tevangayo ku accounting for nti kuwa bannansi ssuubi nti abazadde abaafiirwa abaana bammwe ddala kituufu abaabatta be bano, kyekino kye twakola, bakomanda oba baadumira ebintu byonna be bano twaba oba twabasibye twabakoze tutya, ebyo tewali ssuubi. Kikyali Black November nti buli November kumpi buli mwaka bannayuganda babeera balina kubeera kati mu miranga na biwoobe emyezi emeyesi kyekimu. Naye kati November afuuse agenda afuuka ensonga y'emu. So kakati wiki yote yebadde musanyu omwaka bukyanga bibeera webyo. Luli eri November yalimu kufa biwoobe nono kufa na miranga, naye ng'omukulembeze akwata Bible actually ekitabo ekitukuvu n'alayira nti agenda kukuuma bannayuganda n'ebyabwe. Naye security eyiye ssente gye baziteekamu, a lot of money, billions and billions. Akasembayo mulangira. Ekisinga okwewuunyisa nti nadde ninda mukulembeza nti ongambye wiiki nga bwebadde. Mu mawulire bwobanga oyagala okumanya ekituufu, sokoleke abantu abatunda public relations bajje boogere. Nasooka enda mukulu enanga so fast kitwanise swiftly ne bajja, evidence bamulina, amannya balina, abantu abakubye bomu buli kimunga, nenga wow, capacity yavudde wa
ereete bintu investigation ezili conclusive ku speed kuna kuleba ku bomb press conference netula ngai naye ndiyanga abantu bagale gwanga abata abantu mu November 18 investigation teba janga yina tuga ono afani no no wati abaka ndo very good baba kwati nokola bata ne baba ta abantu ne kati tebiri obaka past kuno baji kwesa za baji jewa from nowhere obaka kwete netwa ina camera zali already zaliwo na yo solo kunda ga ku footage oye naye nanga President Museveni amuzanyira mu state house nti ah you see yeye twaganga luo abakuba nti oyo uya akube sas owa UPDF oosi owa military uya akube sas erinyeri eno zoom in aha zoom in getrabe yali ku police not military chinzo kuba not military nti zi camera kuno zali sene bazoominga ah you see he came from this side came from this side came from this side twagala okumanya 18-19 abantu ne mukalulu abaze babolula abebibi ebyenjawulo president naye kenyini bakulembera abonga koza senti zamu wa msoro kamera lwaki tezibaawo era buli wetubeera mbuzibu kati zizo mutubeera kamera tezibaawo oba kamera tezibakwata tezibaawo olwita nabo kenyo bamuli nyabagamba simanyi kamera yali ekola ki walwa bali basimo ba mazzi batugamba abali atemu film jetwala ba enansa na kuchip jenad adwaya abantu babba in broad daylight nti kimuntu kachali kiwanvu nnyo ya ne kisikiriza bamiki kamera so kitegeza zaliwo neza kola mulimbo kunsimbi bana Uganda we basubira police okuvayo police disappointing ne kununo but present wabara Moses ama studio lina Bukenya Grace BK sasa kwa bako sebo kuweza kuatulilizia abike mna bya kwelinda mukugumbi beba nebana tebasanyise ku atengera ajatulira ajatulungamya banaga tebasanyise kuulira bike tulabe oba embera ebyekya tulungamye mukubyo kwelinda nebuza kwatuliza otuuli wike bwa ajatu ga buli kimuchi badde bulungi abalungi manna abatuliriza nsanyuse nate okuba akoko tuli mu bomo sanyuka bantu bafo sanyuka impact fama atera nentwala omukisa gwange okusasira abo bonna abatuusibwako ebisago njega gye twayitamu olunaku olwokubiri wiiki ewedde n'abaalumizibwa Mukama Katonda manyi ajja kubasusa kya mukisa mubi nnyo nti muto wange munnamawulire omugundiivu era akola mu bitongole eby'amaanyi nti addira ensonga eno gye tulimu n'agibalaatiramu n'agigeraageranya ku bintu ebiri straight ati n'agisembeza ku bintu ebitali straight bannayuganda mwenna gyemuli ne gye tuli gavumenti olwaleero ebakubira omulanga nga ebasaba nti buli muntu yenna ayina kyamanyi oba ayina kyalaba ku mbeera eno ey'obutujju gy'oli baako amawulire ge waaba ebyokwerinda olw'ensonga nti abatujju bano tebava ku mwezi tuwangala nabo tuli nabo akaseera kano ng'omukulembeze w'eggwanga bamudde ng'ayogera ffena be twamudde ng'ayogera olutalo tutuna lulinnya ku nfeete abantu bano bakyalimu naye nze sijja kudda mu mukulu ono byabadde ayogera nti ate bano babakutte bano ate bakoze be batya ate era njagala okutegeeza eggwanga nti ebintu bino bomu lwaki nebaze nnyo n'abya byokwerinda nti bomu zino zigenze okutulika nga ate era nyingi zikwatibwa ng'abantu bangi bakwatibwa ebigenda mu maaso abakola ebikolobero ebyo bamanyikiddwa kakati kanjogerako eri abantu njogerako eri abantu mwemuli oredde confused mbadde nsaba nti abantu baffe bonna gye muli bannayuganda luno olutalo lwaliiso lyo luno olutalo lwaffe ffenna kubanga bino ebikolobera ebikolwa bikola mu nsi yaffe ate era nenkubira abavubuka omulanga nti bannange tokkiriza
n'omulundi n'ogumu singa babeerawo abantu abakuteeka mu bikolwa bwe bityo kubanga bonga bw'obalabye basuubiza ebintu bye batatuukiriza ate nga tebataddeemu baana baabwe bo bennyininnyini nti beenyigiddeemu genda nti agenda mu ggulu bwe nfa n'abantu ŋenda genda mu ggulu ye waali wabula n'asindikayo ggwe kati abavubuka mwenna gye muli tubasaba ne ssekusaba yenna temwenyigira mu bikolwa ebyo bayibuli Qurani tewaliwo wekyogererako kujjako bino by'abantu kuwuddisa buwuddisa ki kuddisa buddisa mpozi ekinasembayo waliwo confusion ebaddewo ebadde genda mu maaso njagala okutegeeza bannayuganda oba ensi yonna nti luno olutalo tebalwanyisa busiraamu balwanyisa obutujju olw'ensonga nti singa babadde balwanyisa busiraamu bannaffe bajjajjaffe abawano mu Butambala singa tekyali aliyo secondly balwanyisa ekintu simanyi bonakivunula mukulu oba kajjanja bayita amaalo extremism eyingidde mu madiini gaffe naffe abakristaayo osanga omuntu n'akuguza amazzi g'anaabyemu ng'akugamba nti ge galimu omukisa abantu baffe ne babakkiririzaamu ekintu ekyo ekikyamu kati n'omuntu asobola okuyita mu ddiini yeesigama ku ddiini ey'obuyisiraamu bayirana n'abasinga no si basiraamu bw'otunuulira Jamiru mukulu amanya ge Dawudi Rugonvu mwana waffe wano mukayunga bw'otunula wajje yava okitegeera kati n'olwekyo bakadde banga bayisiraamu ntwala omulanga guno oba ntwala omukisa guno okubategeeza tewaliwo n'omulundi n'ogumu oba tewaliwo kigenderwa n'ekimu oyita kuwuddisa nti balwanyisa obuyisiraamu nga bibadde byogerwa balwanyisa abantu abo abatadde oba extremism eyo eyingiddemu nsomesa eyingiddemu bantu baffe eyingiddemu bantu baffe nga babawuddisa babawubisa n'ebiringa bwe bityo naye tekiina wekikwataganira ku busiraamu tekiri wekikwataganira ku benga binga his excellence bwe yayogedde tekiina kikwataganira ku baganda wabula abo abantu ab'olubatu abayina dini lobo wa sava mazigano mazima ati MC mkutu kwako ya muna maudie buza ku bantu otuulire wiki yo nga bwe badde neyanzizanyo gundi Irene Nabuyungo ali Dubai agambye kino kyayogedde Bukenya takikoze agai kasuubire Bukenya yali agenda kwetonda neti yetonze mutera wakakaebisinga tumumanya tera okujja wano neyeetonda olwaleerokmaniriza nyo mwena abatuwuliriza era nze Eddin Lubo wa Sava akabwejungira okuva ku TMC gano mazima nzijja n'ensonga ezo ezikaluubiriza olumu muganda waffe Bukenya ssaako ne basajja banne bwe bambala tisaati za yero okusobola zibategeeza bazitegere bulungi sabiti yange bwetambuddemu era ebiseera ebisinga alimbe bulungi atambula nnyo ng'abuzaabuza abantu so twamulekerayo naye waliwo abakutumira engeri gy'obuzaabuzaamu abantu ne bakusaba osobole okwekuumira w'oli awo n'okunywereza mu kiraasi eno we omwaka we guli gwerako ajja kubaamu kakati olwaleero luno sabiti yange entambula gyetambuddemu ebaddemu kuba tubadde tutunuulira obulumbaganyo obutandise okukolebwa ku ggwanga ne wabeerawo okubuzaabuzibwa nti eddiini ey'obuyisiraamu kuba baatandise edda okukuba okutta okuwamba abantu abagambibwa okuba nti bali mu ddiini ya buyisiraamu kuba bwe bakutte bonna be baze bakwata ne bwanena nga be yatugamba mbu abaafa ne basooka boogerako naye osiriikirire omaze kwatiyo studio eno ate abawuliriza leediyo eno bantu babuvunaanyizibwa nnyo obuzibu we buli njagala okutegeeza abantu nti ensonga eno ey'okuba nti obulumbaganyi buno we buli ebintu bino bisatu babikonfuzinze ekisooka kya byonna njagala tukkaanye tukkiriziganye bulungi eno ensonga si ya ddiini kyekisooka si ya ddiini ababyokwerinda baleke kutunuulira kika kya ddiini kimu eritali linnya lyange ntegeeza enzikiriza era njagala tukkiriziganye mu nsonga zino wammanga nti abantu bw'otunuulira bomu eyakuba ku CPS neyali ku Parliamentary Avenue this was a signal
Those are enemy within the state. Abarabe mugwanga. Mugwanga mwenyini. People who want okulaganti government yene ilinu kugwa. Bako zeso kodiyo buwebutio. Nicho chichamu. Ebisere ebisinga babana mu government munda mwenyini. Nja kugwa amba. Baso kani batu gama antiba. ICIC bebatu kubi. ISIS bebatu kubi. Teri ya chigamba. ISIS. Teri mkungu wa government ya chogera. Teturi mkuwa kana. Tuwakala kutekeza mwana. Ya sirikeko. Njaga tuulizi ganye. Mbubo ine songa wanika wansi. Mbubo wakatikisi mubano. Tukile maso. Kakati ya chokulala. Mbubango ngama nti nabasajja abatu kuba. Nti bali batageti nze kuwagala kurumi ya bantu. Chino bali imba. These people were trying to show a signal. Kuchiche betago kuraba wa mange. Bide mye banabasaji okutegeera. Wano, omusajja yewe atulira ku CPS. Yali asobola okuyingira munda. Botunulira CPS yoweri. Ngojeko wano webaliza. Waluo pati yeri walingo vaku koti. Weba parking ya motoka za abantu. Weba tulari bali ya miyemba abantu. Tewali wawo ainza na kulemesa muntu kuyingira. Muntu asobola okuyingira nabwa atula ni CPS. Namba yonaya yali asobola chikola echo. Obudde bomu zino bweza kubiramu. Omuntu yali asobola edho kugenda mu church, yali asobola edho kugenda mu kataliko wino oba mu kikubo kubanga abantu bali banji. Yes. Bwe basoko kuba bomu ezasoke ezali eza basi ne koma mboga. Bana basajja bebi okweli na bafunya report eraga nti aba ISIS balaze nti bebi atukubiye. Echo chicham. Ne bamaliriza. Nanoya kumutimba gano simala bwe klemia. Banga bwe tunulira basajja bali. Bomu zaabwe ze bakuba. Bobo tunulide ebikari yabwe ye bakubiramu abamanyikiddwa ngaba extremist yabo ba terrorist. Yes. Bambala vesti si baga. Ngaba no betulaba. Ajane vesti ye bulungi na ajisumula no jisumula na ajiraga abantu na babu atula bonna. Bali ye nkola yabwe kuba bagala nnyo okuleka obubonero. Yes. Kakati bwane nanga byatu gamba mbu simanyi mbu abasajja saba mbu twayogeddeko nabo mbu omuye Moses soko sirike obadde kinyinyo nyola njaga babali imba owandike mojja kufuna byonnyonnyola kakati kuba abayono n'obudde bwange ekisemba ekiddirira nti bw'otunuulira bana basajja baagala kulaga nti tetulina security. Juki la tuba Museveni ya kambo kugamanti agenda kugula we ekonome mu January. Yes. Bwaba kugamanti agenda kugula ekonome mu January. Nga bano bakugamanti batandise okuba bomu zino. Gwoloza chiche batagetinga. Simanyi. Ogenda sanga bine bintu wa manga. Minisa webi okweli na agenda kujia tugamanti buli muntu. Mkulu na chabuza kubantu. Linda ko. Kwa chabuza abuza bantu. Linda program webe tandise. Ndoza webe kubuza kubantu. Not to be a week away, but bine bintu ogenda bisanga wa manga. Tugende maso. Bata andiso kusikia ringa kuwa bachimanyi nti wetuga manti tugude we ekonome. Ebifo bio nabigenda kuguru wao. Bagala, bine bintu ozobi daba kalema wano. Abasajja bakulietinga wo operation izeze okubeera nga bali irako sente. Wotuga mboti anti kamera zo naze baasimba. Mugwanga. Tezisobola tulaga bantu banonga bagendo kolo bulumba ganyibuno. Oba motive zizino. Na ye bakulaga bamaze. Zakulaze kuva kushira tonine zikulaga kushira waguru. Mukama Katonda. Bindekere kati muyambe ko. Tulimba. Okay. Ngamaliriza. Yes. Bobo tumulide kati ebiddako byebino wamanga byembuza. Kiche kikalubirizo okugamba nti buli munansi alina business oba alina ekizimbe mu Kampala. Ne kubanga bobo tunuli do bulumbaganye ne bintu ebimwe bibadde wo police biye kugamba nti esobodde bikola ne biba successful bakozeseza private CCTV camera ezabantu basekinomu so sezabwe ezabwe bakugamba nti ne footage ba mudelete nze tetwasobodde kulaba kubanga incidents bazitulaze bwe bakuba abantu enansana enanga yavayo natugamba mwe kimoto kachasikiriza camera tichara bye bakubye abantu ne babibwa kyogera kakati bonya nolaba sengeki gundi yo yaliko kamera yayo footage yo bali basobola kumufuna ne banonya abantu abo bonna. Sengeki zimbo chaliko kamera yayo bwe bakuba Westmore Gate eye Kenya ekizimbe kyonna basobola okulaba buno obulumbaganyo obuli mutukole bwake sawa ya leero nja kuzzaayo ku kigambo president kyatera okwogera eky'okugamba nti pigs mu lulimi olw'aba kesi mu kigambo ekyabalasha kitegeeza abantu ababadde ab'omukwano ne bataddamu kwatagana ne bafuna obutakkaanya ne beeryamu olukwe
That is it. Gengo kebele mukatabo. Oh, watu wa confusing. Gengo kebele mukatabo. Nona mnaalo wa confusing nsi. Nomo kutu ogu bagu ita spy network. Ari Russia. Kanda gidile yo mwami yungu. Asoguro kutegira. Nkubuza. Kubanga security etambula chechi. Uganda wano tujira bende. Ejena neye wono. Neye wola obu. Pigeri anda. Pigeri anda. Obaba Israel naba Russia. Bukenya, Bukenya. Tewe mwami alimbe guanga. Mkama o ya biogiri. Alimbe guanga. Mkama o ya biogiri vya pigzi. Sibi ya ketukula gache tukunyo nyola. Kakati etisemba ye change mveko. Aganya. Yes. Aba bana abali mutukuba bali mu government mwenyini beta ga centers operation. Mhm. Batandiko kulaga nti waliwo bulumbaganya obwamanyi. Bwo babikole nchane ko. Na mutabika. Bwo tumira mabucho. Abantu tono yetaga na twala mutabika. Bwe bayisa centers age okuwanyisa bijambia. Bwe bayisa centers okuwanyisa bijambia ne bazibawa. Badamu wadamu okula bijambia. Kwanza tukama nti DF yetukuba ngate jamiru mukuru omuyina mu nyumba bwo musibye. Yaliomu. Wewe bari nyiro yida. Bagambi ya gwa bako tayi nabikoma. Ah, Gerard Katumba, ne mbagala abukenye lwachi wefugale. Afulume tunamuyita. Ngamba, ngamba. Ni mbegwanga ne. Sengo mutuzize yo jo mutuza no jako muzinga. Tukakane, tukakane. Ah, omuzinda ruguli wa Katumba, Gerard. Katumba Gerard muna maulire. Akola ne no mukuto gwa Omunala TV. Sebo, gena mbaso tubulire kuze kubatuliriza wikyo ebadate ya. Okay, kuyanziza nyo, bauliriza mwena, mbabuza kweyo na jimuli, bali ku Impact FM, mwebali nyo mwebali redala, muzukuru wa Mgema Katumba Gerardi, Ngabuli Jo, Omunala TV, tene TMC Gano Mazima, na TMC Sabula Kati, wetu tambulirao, ngensonga tuzi gusa mubutufu wazo, watali kuzibi kilira, ata watali na kutiri liransi ya fe Uganda. Nebaza nyo mwena, abachai mirido kuruwe nchu ukachuka mugwanga Uganda kubange echama zimachi echi ntuche tuetaga uruwa lero anti government yene iliko uruwa lero yeye wangamiza mubuyinza teche alinaje tutuwala solution yeye muyoka kuleta uo nchu ukachuka chechochoka tuba wado obudo obumara almost emiaka makumi ana na yebi ntubio nabiyo na biongira kuono oneka buono onesibuli unako. Nolwecho mwenaba chai mirideo nga temuchu usiza dobo zili ya mwenga mtu nulidenchu ukachuka mugwanga mbeba za nyera ambazamu amanyi tugende mu maso. Mbadde wano nga mpuliriza wanange nga bawaye ensonga era nga bazirambulula bulungi nga bwengobera ne munnaffe yeyito wa security omuwagizi wa NRM yeyita anti katinze bisere ebisingo manyi tutambulira mu mulembe gw'abantu abayivu abantu abasomye anze eneyisa y'omuntu yenkakasa ekyo kyagamba kyali kati bwentu nulira omuntu engeri gy'ataputamu ebintu engeri gy'ategeeramu ebintu n'engeri gy'alambululamu ebintu wanga bamuwulidde nga agamba nti gavumenti teyogerangako nti abayisisi be batukuba n'engamba ono wa security oba wa sechuliko nga kuma bukumi kukazimba kubanga bwaba tawuliranga na statement ya government statement ya police nti yavayo neega nti abayisisi be bakoze obulumbaganye ekyamazima mba neewuunya muntu wa sechulite kyoyo naye awo sijja genda yo nnyo bana Uganda ekiriwo olwaleero waliwo kye tuyita state terrorism. State terrorism echo kibeera engineered by political violence. Amawanga mangi gakozesa ekintu ekyo naddala gatambulira ku nkola ey'obwannakyemalira. Bakozesa ekintu ekyo creating awo gye bayita political crisis and security crisis. Tewaliwo government ya bannakyemalira esobola kusurvivinga mu buyinza nga tetonzeewo mbeera. Bana abasajja abatufuga batonzeewo embeera nyingi. Okuva mu mwaka ogwa 1999 tutambulira mu bintu bya bomu. Njaga lujukire mchenda. Tiera aba ADF baku bie bomu mkampara. Netuku watu mkuru wa bakulembira. Netuku watu mkuru wa bakulembira. Choka tera. Nibasi garange ilaba chaganti ba terrorists. Bakulachi. Batukuba. Tu. Wali uo okubuza abuza kubata demo na Uganda. Wali uo enja ulo wakati wa rebel group. Ne terrorist group. Echibine cha aba tuju. Naba yekera enja ulo weri eyaba tuju naba yekera okay. Bano badide beba badde batugambe emyaka jonna emiwanvu ntiba yekera badide ate kati bazze baba tuchimbye ntiba chi
batujju olwaleero ebikolwa ebyabayeekera n'ebikolwa ebyabatujju byawukana si byebimu ebigendererwa ebyabayeekera n'ebyabatujju byawukana abasajja bano aba ADF okuva olwe baatandika baatandikira eri Congo gye basibuka ne bajja ne bayingira eno balina ensonga zaabwe lwaki kubanga Uganda twaterrorizinga Congo twagifuukira abatujju kati bano abasajja okutandika okutu kubanga basinziira eri Congo balina message gye batugamba nti you people twagala kino kakati bwe baba nga batukuba batukubira mu kifaananyi nga okuva mu kyenda nga tutambulira mu kifaananyi ekyabayeekera era nga n'okulwanyisa tulwanyisa bayeekera kakati gavumenti olw'okuba nti etulimbye nnyo ekuliyetinzewo byekuliyetinzewo bingi era batekyalina kyetulimbiramu kati eddidde ekibiina ekyali ekyabayeekera ekifudde ekyabatujju era nze nagambye bwe kiba bwe kityo kitegeeza Uganda eno efugiddwa batujju nakati efugibwa batujju kubanga nabo bennyini baaliko ekibiina ekyabayeekera nga bw'olaba ADF NRM yava mu NRA abaali abayeekera kati kitegeeza kitegeeza ate omutujju njagala mbabuulire kino bw'otunulira mu science ow'abatujju a terrorist is ever a terrorist kubanga bo babasomesa actually babajjanga mwana muto ne bamwoza obwongo brainwashing ne bamugyamu obwongo ne bamuteekamu obwongo buli obw'ekitujju era akula mutujju kati bwe kiba nti omuntu agenda mu nsiko okulwanyisa gavumenti eriko abeera mutujju kitegeeza bano abasajja abatufuga nabo baki batujju kubanga nabo mu biseera byabwe ebikolobero bye tulaba ebiriwo olwaleero byebikolobero ebyaliwo mu myaka egy'ekinana nga bakagenda mu nsiko ne bajja ne balumba ne batta ne baddayo kati era nabo kennyininnyini bakyogera minisita omulamba n'avaayo n'agamba nti eyo enkola twagikozesanga nituvaayo ne tujja ne tukuba ffe ne tuddeyo mu nsiko enkeera ne bagamba gavumenti yeyabakubye twakikozesanga kati bo lwaki tebaabattanga busi obota alina abantu be yakwata abayeekera n'abavunaana buki buvunaanyi teyabakwatanga n'abattirawo nga bye tulaba olwaleero bano balina kye bakweka kino embeera bakuliyetinzewo nkuliyetinze basobole okubaako ekintu kye bayisaawo kijja kitya nti buli suspect yenna gwe tususpectinga bamutta busi agenda ku ttaka jjukira tusinga kumwetaaga nga muki nga mulamu bw'aba mutujju omutujju ekyokumutta simu tekirinamu na buzibu kyatayagala ekisinga omuluma kumukwatanga mulamu lwaki tutuukirize ekyo kye baagala if at all they are terrorists okay webali yebaida and even a point of information ngati tunagenda abwana bukenya ojimuwadde bampadde omuzindalo tekyetaaga kujira nnyo ebintu bino wamanga mwami Museveni kwatufunidde bwana Museveni atufugidde ku bintu bino bisatu ekisooka kya byonna nga yakajja mu buyinza alimbidde okw abantu obota akomawo amini akomawo katonda najjulula abantu abo mu bulamu bw'ensi ne bavaawo naddako ensonga era yeemu ono awakana nti obote teyabakwatanga n'abattirawo akimanyi nti mwami Museveni yennyini yatolokako ne mukkomera nga n'omusanvu gyeguli nga tebaamutta baamukwata ne bamusiba n'atoloka na butolosi mu kkomera n'agenda ng'omuyeekera ne bamusiba bwe babanga bwe kibanga mwami Museveni asobodde okuteesa ne bajeno bamuze ba Moses ali ne bwe baali basabye Amerika ng'egamba nti eyagala kuba yasaba nti basooke bateese lwaki kuba ADF tateesa atuzze nawedoyogera mu budde bwabanno kale tuddemu ebibuuzo bino wammanga lwaki aba security simwe bajja ekiri lwaki aba security bakwata omuntu ne bamutta nga balina omujjamu eyali badde abawa obujulizi kakati abalungi abatuwuliriza nja kusooka okutangaza eggwanga okuviira ddala ku mwami oli byabadde agezaako okubuzaabuza n'okuwuddisa ensi yattu Uganda mukulu Katumba mwami ssebo oyo mwami Katumba byabadde ayogera okuwuddisa eggwanga njagala okulaga bannayuganda nti waliwo enjawulo wakati wa revolutionalist alaga wakati wa revolutionalist ne terrorist
nti jabi mikisinga alaga nti omuntu omulwanirizi weddembe oba alwanirire enkyuka kyuka nga bwe balwanirire enkyuka kyuka mungeri ennungamu nti y'omu n'omutujju ono ajja okutta abantu okubateekamu entiisa n'ebiringa bye bitukyanjawulo nnyo ebintu byanja atakyawudde takyawudde se wenjawulo mulekasebo mukulu moderator okuddako mpoze nga nawe oli ku paneeri eno naye mbadde nkusaba ompa omukisa nsomese eggwanga wakati w'ebintu ebibiri enjawulo y'amaanyi nnyo wakati w'olutalo lw'ekinaana nekino ekiriwo era nze nga Bukenya ne bannayuganda abasinga obungi tuvumirira ebikolwa bino nkiwadde olwedde revolutionist ye muntu atta abantu nga tayina nsonga tayina kyalwanirira era nga n'ebigendererwa byo okubateekamu okutya n'okubasigamu okutya wamu n'okukola ki n'okubasengula mu nsi revolutionist ye muntu abantu abakwataganidda ewamu nga balina okunyigirizibwa kwe balimu ne beeyogerako nti ffe gundi twetaaga ekintu bwe kiti tuva gindi era nga waliwo a justifiable cause ebale tokola ki so si ulira okwerwanako naye bano bannamwemuwagira abakolako obulumbagani ganenda koze enjogera situkuwadde bamuwagira abaliwo ku lwokubiriati mbadde kikulu mbadde njigiriza tusomesaezo obwedda sebo nze ndi mu program njagala bwatusaba point of information naga ntino tumwe point of information because tuli mukusomesa bana Uganda ogisabe otuwadde enjawulo wakati wa revolutionary Literalist. Katumba abadde akigaanyi. Wakyo kigaana sebo. Enjawulo gyawadde. Ebi ensonga zino tuzeesigamizza ku kutta bantu. Mr. BK, tewaliyo kye bayita justifiable killing. Waliyo justifiable cause. Is a terrorist, even if is a revolutionist, nga ye bwagamba, as long as they killed people. In 1980, Museveni teyatta bantu. Kati njagala okukubuuza nti nkuwa facts. Gwe mpaayo omuntu yali ayimiridde onaga nti agenze mu barracks kabamba. Bano olwaleero bano abantu olwaleero ono baayogera baatugambako balumbye butale balumba abantu ku streets balumba ate tebeeyogerako nti ffeba gundi twagala kino era tebali seconded tebali supported by the nationals olwaleero abantu aboolubatu nga ddiini lwe bawa saava nga mukulu Katumba be bawagira ebikolwa byebawagira abantu abo nze ŋŋamba abasuuli yattawulo tuleke moderata beereeyo oli eno tuli eno okyawuliriza program Uganda eyogera. Ok, tukomyewo sikuwagira sikola ki tuli mukuteeseza ggwanga Uganda abali eri batuwuliriza nenugenda maaso ddi nobwa saava atulina eddakiika nga 22 okwaogendaojakomawo atulyakisinga etuwe reaction yo tuenga tugenda maaso nze ebintu byange byensaba eggwanga lino likaanyeeko naddala abasajja abakyatudde mu buyinza buno bo bennyini mwana Museveni akimanyi nti mu nyumba ye mwennyini n'abasajja baakulembera nabo olwedde mulimu abasajja abatakyalina kukkiriza gy'ali embeera eno gy'olaba eriwo toyinza kuŋŋamba nti Uganda esobola okusituka wano n'egenda ekuuma emirembe Somalia n'egitwala Central African Republic n'egenda eBurundi n'egenda yonna gy'erwanye n'eremererwa okukuuma wano ewaka bano bali mu bo bennyini ekisooka kya byonna linda eddakiika zo bbiri zijja ekisooka kya byonna nkugambye bwe baba nga bagamba nti bagenda kuggulawo waliwo kati ayagala ssente kuba tojja tugamba nja kuwa ekyokulabirako bwe bakwata Al Qaida omukulembeze waabwe Osama Bin Laden ne bamubita toyina woowulira bulumbaganyi bwaki waba Al Qaida bwakakana owulira bwakakana bwe bakwata omusajja ono Jamiru mukulu tubadde tetukyawulira kintu kyonna
Naye sawa ya lero lukuranga na abamu kubo. Yes, abamu kubaba ADF. Mm. Baba kuata bakamoga bonna mm-hmm. Abana labakiri ya baba se. Mm. Banosimanyi mameja chigundu. Mm. Aba singa baba jeo. Kakati ya sawa ya lero toyinza tugamba. Mm. Ntiatela the same ADF. Mm. Ye komye uchinu baku ese chintu chilala. Ate choku bidi okunga manti buligwe baku ata mm. Alina kutibwa buwe ya gara kuongeza bantu bano temuna batu la gaya gumu akutene mwono teka uu atuweze wawamala nese katilevu mwamu tate gezanti bonna batu okay. Kwati mwaba anji kenya anguiza batu uliriza banji nyo yange vya kuanguiza visinga tu biogedi waluwe mpologoma ziribiri tani sengero luwabogo kata ina facts luwabogo ne Muhoozi Kainerugaba bavubuka ezo mporogo bwechebe ranga dala chitufu mbade no mwagezo wapo semuza bwechebe ranga dala chitufu ADF as baba claiming luachi police security mutu wa version indala president at Wanda nange chache buzeche mu Kenya chiwandike wansi nemu buzeche buzo chino elai buzo sayo president Museveni wampa interview da chikembu ati ichizo change jali chili chimu nti president botuka muguru katonda wandi agadde okwate akwata abalimba bameka abakulembeze chechuzo chokada chikem bwachidamu I would have made it in life guruchi na ye guruchi yogerako eguru eliya katonda ntini kesa tuseyo usine eliye mukono ni eliya katonda muguru heaven okay na ibu zo bino na Uganda tubere critical nyo abafe kino siku wagira na ye COVID-19 abadde awedda amanyi tuchikirize tugane that's the fact tuli mu discussion ya kugulao buli sector ya manyi eri closed yes tuina power struggle mu nyumba hemu Odrek Rwabogo versus Muhoozi Kainerugaba tutambule tugende empola ebikolwa bineno bisinga mu region iki banayugana mbere critical era businesses right now banayuganda chibata naba investigations zatani kwa uluku tano abatunda ensawo ziri down right now tugenzo kusipiets with a live unit ngabaga la kujitu gana kujiti no bugs what ensawo so, yes now bugs are seen as a threat inangi baji ngobe sisa kwa ukana kumuntu ataina mask nyingi de CPS mindi aji by the way banayuganda mpulirize amwe journalist nyingi de CPS twice without a mask. Discussion yadiye bade kakanye Ugandans are relaxing now bade kunsawo buliakola nensawo panange sawo panange sawo kakati today yo abade bagenda okudiscuss na debate yo kugulawo kaboom amasomero kakati tujira tugalawo anti bomu muziraba anti guni muziraba ngamaliriza Jim Muhwezi scandal za corruption embezzlement of public funds uliriza sako nokuwe ranga misses of public office ye minister wa security kakati yes era akoze ya, oh ma era akola ina kaguse songa okukola china side bidi obubino obulunji he has done a lot of nothing and I applaud him he has done a lot of nothing to the one point of view mwebaza okukola nothing ntina ye waberanga muri wanzina bichi tumumanyi it's on record newe tuuzabuza san judicial system ya mwejeza na bichi ye minister aluoka akati mu byokwerinda olotapanga atya obate beko atebatya okulanga ba instilling fear intimidation coercion but these are the people abazze balwanyise baba mundu bantu baye katumba katumba ngatumaliriza neda shikemu yoka tubenga tumaliza program akagamba kasebe tuwe nechi ekiri ku munaala weekend banyaji katumba kakati so siku za tumba ali mune munyuka mu mvuvuba kakati ekisembayo nsaba banna Uganda ebigambo bino byetuogera mu bitwale nga bikulu tubyogera wano mu mbeera ng'eyokusaaga kubanga tewaliwo kigenda mu maaso ekiriwo olwaliro kye tutayogerangako nga ffe bannamawulire nze buli ekijja nzijjukira bujjukizi ddirwe nakyogerako n'engendo okulaba nga kituukiridde omu ku bukodyo dictator mwe bafugira amawanga gaabwe kwe kuteekawo kye bayita fearmongering okuteekawo okutya mu bantu tuzze tutambulira mu mbeera efaananako bweti tuzze tutambulira mu mbeera efaananako bweti almost emyaka 30 emabega Uganda tebeerangako stable ng'eteredde tukole ku nsonga z'enkulaakulana
tekisoboka kubanga dictator tasobola kusurvivinga mu buyenza nga igwanga lili stable nga abantu mulina super mind aina kuba kuumira awo kubanga taina o justifiable reasons zagenda kuwa lwaki akwata abantu n'abagalira lwaki ayisa amateeka ge bayita draconian laws kati aina creating awe embeera alyoka ayisize mwaga amateeka ga draconian laws kivola okay. Bya Beiru bize bino ebyo kugira abantu treason bize kati ne terrorism nalyo nago gugenda kufuka musango gwa bulijjo olina ensawo nga bakuvuna na terrorism naye nga njagala kugamba olwaleero obutujju obukolebwa olwaleero olaba omuntu atambula ne kapeni nayingira n'abwatula abantu bomu bazitambuliza mu fenti tebakyazitambuliza mu nsawo siwe bazitambuliza weekend era tukyatambulira weekend tugenda kutambulira ku bafuzi abatukakatikaka abaana baabwe webale nnyo tulina ki Uganda yenkya Uganda yenkya economic crisis okusingira ddala eretebwa hotela. Okay. In brief, ndimu na maulide, nzalidwa mu Buganda. Okay. Why Buganda Kingdom? Why Buganda Region? Yes. Okay, tuina chiku TMC gero mazima. Mukama Katonda ebali nnyo, nkomyewo n'ekitundu ekyokubiri. Omukyala Maureen Kabasiita amanyikiddwa nga mukyala wa John Kasami Captain. Baakubaganye bubi nnyo, n'amukuba, n'amuwambako n'omwana kati amugoba mu nnyumba. So ndeso obujulizi obukyasinze okuba obujulizi ku mboozi eyo erange ekitundu ekisoka kifulumya olwaleero. Okay. So ekitundu ekyokubiri sabiti eno tugenda gimalako yona nga tujjayo obujulizi bwonna obwali bukwatagana ku nsonga ezansibya okwogera ku mize egy'okusuulika abantu bananga balungi abatuwuliza bannayuganda obutujju weebuli. Okay. Yona jemuli mwekume ate mwe abebyokwerinda amawulire agogo nago nagakolachi agakwata kumbera eyo eyo butuju bino byemulira banafana byebogera nti ate government nedda government ya fair NRM kiri kurekogera teina no mulundi nogumu ne mu agenda yayo ate wenza kudira kubanansi bayo okubakoza akajiri kino kubanisha obutuju era bobera nabega webintu ebyo ani ate abantu bobera sokoleza ebigambo byowulidde si bya radio management oba abakozi baayo wabula byabantu sekinnoomu Impact FM. Kino kirango obubaka buno buteekebwamu ensimbi Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwe y'ekyasa kino osobola okumufuna ku nnamba y'essimu noti 7798 929 1 era ng'erine ku WhatsApp weekwate Haji Mukisa Karim akusomera edduwa enaakuyamba okuleeta emikisa mu mirimu gyo gyonna okunyweza obufumbo mu maka go gy'oli edduwa enaakuyambako okufuna omulimu gw'obadde onoonya edduwa enaakuyamba okuwangula ensi mu ntambula zo zonna enaakuyamba okweggyako olutwe okwegobako ebibamba wamu nammwe abaagala oba balina pulaan ez'okugenda ebweru okwekolera ku nsimbi mwekwate akusomera edduwa enaakyusa obulamu bwo Haji Mukisa.